muinzo kwa mwazise chintu chilala. Bemba mwazise gwanga, mute kukuba, nge eitha mwazise vu. Which by ntipasa wala kufuna evidence mu vu. Eyo yendooza yange. Eyo yange, teri mu mauri, teri ruddawa. Eyo yange nganze, nze sigaliza. Postmortem bweba teyafulumye. Tuwagala tumanyi lwaki teyafulumye. Ekyokubiri lwaki mwaganya abantu okulabako ku kasirye ggwanga. Kyetwagala okumanya. Era lwaki entaana ya kasirye ggwanga mu bantu bonna be muzimbe muziise. Bajjeno bonna lwaki era ye mwagisalawo ndingisizza akatimba. N'esiringibwa off. Kubanga ndabyeko omuganda Frank Gashumba agenze lutekayo ekimuli. Ngeri surrounded by what? Ngeri sawunga bagisibyeko obutimba. Ne twebuuza kino nga kibadde si kya bulijjo kikola kino. Kiri kochi. Nze eno ndowooza yange. Ndowooza nti ku bintu bibiri waliwo ekituufu. Mwandibanga ggwanga mwamwokya mwaziise vvu ne muteekamu n'ekintu ekyali kisobola okuzitowa keesi eyo. Eyo ndowooza yange esooka. Egyokubiri. Mwandibanga ggwanga sigo mwaziiseemu. Nga eitha muyina gye mwamutadde ne muleeta kintu kyammwe kirala. Kubanga kye mukweka tekirina we kirina kubeera. Ekyo nno nga nvuddewo. Mu Buganda, ng'omusajja Omuganda, jeno kasirye ggwanga, omulongo, tebamalaga muzike bye mwaziise. Era neewuunya abafamire n'abenganda n'abakulu b'ekika babadde ku mukolo ogwo. Mwabadde temusobola kutwala buvunaanyizibwa nti omusajja ono yabadde mulongo, enzika y'omulongo teba ya bulijjo nga bano abantu. Famire n'ejjafuna ebizibu gye bujjako nga temanyi lwaki ebifunye. Olw'emizizo gye mwabuuse, omulongo tebamuziika batyo, tebakweka mukweke. Ekyokubiri. Mu Buganda omuntu bw'afa, abaana be, ab'obuwala n'ab'obulenzi n'ab'enganda, balina kye tuyita okusiibula omugenzi omulundi ogusembayo. Tutera nnyo okukozesa ebinyirikisi, oba obutambaala, oba olugoye lwonna lw'osobola okukozesa okuyisa ku muntu okumuyisa ku face, omusiibula. Twagala kumanya, obulombolombo n'ennono mu Buganda bwadda ludda wa nti jeno yatuukiddwa okuziikibwa ng'abaana be tebamukozeeko wadde akalombolombo n'akamu. Singa abaana bano banaalumbibwa omuzimu gwa kitaabwe nga tebamusiibudde, Museveni ogenda kubeerayo. Omulongo tebamuziika batyo. The family has a right to identify the dead body. Whether he was Kasirye Ggwanga or someone else. But you hided each and everything to the extent temwakirizana muntu wa family kukola bulombolombo. Data wafa oyino musibula, bamusibula batya. Either senga wamwe, oba omuntu omukulu mu family, akwata kitu yite binyirikisi, nebe bikwasa mu ngalo, mumu amusunda ke kinyirikisi, nebe kimukwasa mu ngalo, ne muyisa mu face yomu ya kitambo wa ya mama wamwe, ng'omusibula mugabana naye, tata munango ba mama wumula mirembe, fe tusigadde ku nsi, katukwaze, naye wumula mirembe, tulekere mirembe munange genda. Ngabo buli obulombolombo, nti omusana kabwafa mu family. Ng'omukazi wale abakazi we bali abakazi abo munnange basooka ne beekugira okwewala omugenzi okudda obbata waanya mukitegedde y'ensonga lwaki nti omusajja bw'afa omukazi yeekugira obwe tuyita obulombolombo teyeekugira nti lwakuba aba ayagala waliwo obulombolombo obusigala bulombolombo kati n'omuntu bw'afa omuntu omukulu mu famire abaana be balina okumusiibula n'ekyo tekyabaddewo. Singa abaana bano intani banafuna ebizibu nga babuusa obulombolombo buno, Museveni ogenda kubeera, tugenda kubeerayo. Tugenda kubeerayo. Njagala bo aspect zino na muntu n'owulire mbulungi nnyo. Era kira twagala kumanya, since then Kasirye Ggwanga mwamuwamba mujja makago mutwala mu balakisi, ne mumucunya. Ne mumutwala okutuuka okubanga mwamuziise nga kiri ku likodi ye jeno asoso okuziikibwa nga tetufunye ekifaananyi kye kya bulwadde bwe wadde mu ddwaliro. Tetufunye wadde ekifaananyi kye eky'obulamu eky'obulwadde bwe ng'ali mu ddwaliro. Tetwafunye ekifaananyi kye kyonna ng'ateekebwa mu keesi. Tetwafunye ekifaananyi kye kyonna nga buli kimu mwayagadde kiyisa mu bwangu bwe mwagala. Mwabadde mu kukusa ki bakulu?
Echi sokoli ya bade mulongo. Echi okubili famile mwaji rights zayo ezobu lombo lombo. Singa abana wana tusibuwa kechi zibu Museveni yungina kubira yo. Era twagala kumanya. Lwaki mwaganyo kufurumi chifana nicho necha jeno. Ngari kuchitanda nga mulwade mwade mkweka chi. Ngaba tumai President Museveni yankura ya divide and rule. Ne intimidation, ne threats. Nchimanyi bulu nyiti famile ya gwanga mwaji teka mu obubinja ne yeya ulamu. Neba ngatacha asura kukiriziganya kusonga zizimu. Era ne mbasa ile nsinga. Yensonga lwaki abana baba deo bade ba mungu baba sababa baba mitaro wa mayanja. Era abana baba wala mwaude speeches abunga bazogera. Beba za President Museveni as if they were coached to say so. I'm sorry to mention, but these kids, when you hear their speech, it's like these people speech bajiba wandi kideba jiba jogera as if they are praising President Museveni. For what? For killing your father? Buriyaba dajyo kogera as if they are praying they are praising President Museveni for what? For killing Gwanga. Now, this is a speech you want number. Wow. This speech, but this is even one to praise the president. So, family ya Gwanga, mulino kwebelela mtu agala tumanye kitammwe yafaachi, jajjammwe yafaachi. One, mulino kumekinga sure nga mufuna ba private investigators. Bademba zihure, bafune samples, bakole private investigations tumanye checha atakasirie. Bamu kuwa migo, bamu kuwa katayimbwa, bamu kuwa butuwa, oba bamu tematema bufi. Kuwanga mkonstitution mtu waine dembe, okumanya evi fakufamile ne fakubintu waba atambula na bo. Tuwaga na mufune private investigator. Kuwanga, mwaba mye kati, bambuna mugenda kire yiminga sente, bambuna mugenda kire yiminga benefit za mzeiwa, mugenda tuwala yochi. If I may ask. Kuwanga abadene sente, abadene pension, tosobola kugenda wa administrator jeno kusaba yo sente nga tuwali postmortem ya mugenzi chalaga chata mugenzi. Tikiri yo. Mbabuza, bazibana wa kasiri. Mugenda genda mu banka, mugenda sente za kasiri. Mugenda kuzijisa yo mutia. Mugenda kujo benefits za kasiri. Mugenda zije on what grounds. Kwa muna genda wa administrator jeno, genda bagamba. What was the cause of death of jeno? Nga mkano na maso. Kubanga postmortem mwati ya furumi. There are so many questions behind. You should wake up before it's too late. Mwene mekwe kilidanya. Ezo speeches baba wandi kidemozogene. Nga mpraisinga President Museveni. As if mpraisinga God. Ateke njini yaba tido mtu wa Musaga. Musaga. Mwaso mulombo lombo nendono. Omusaja mwamuzise. Mwamuzise omulongo. Nga temukoze bulombo lombo. Abana tebafunye kusibula kwa tata wabwe okwo bulombo lombo nenono. Kubanga mbabulide omuntu bwafanga mukuru maka abana n'abazzukulu bamusibula. Senga w'abaana mwanyina w'omugenzi ajja n'ebinyirikisi amanye namba y'abaana buli mwana bamwe kinyirikisi n'ayita ku feesi y'omugenzi n'amusibula era n'amugamba tata tutawanyanga oba mama tutawanyanga wumula mirembe. Fetu sigade tulibwala muka tutambuza obulamu echo mu Buganda tubade tuchikole banga ne banga na ye kuno tebachi koze kati fetu liku abana bale tuliku chi tovana te mizimu jiru mba abantu bagenda mu chachi za balokole kubanga tebame cha kola abantu bagwe dalu kubate pamanchi ya kolo bulombo lombo denno twabuvako kati nzemba buli demba mba wa benefit of doubt mugenda gende wa administrator jeno okire iminga sente za mwezo mugeza tata exact tata mukasiye gwanga. Administrator Jenya Babuza, what was the cause of death of your father, Angaz? Tebagenda bawa dene chikumi nechi? Mpozi nga bagenda genda kuna sawakole de yo kuna salode. Nenga beta geya duwa rilo, eri stamped by the hospital, naba sawawako na kumurambo. Guteri wo! Enamba buli la guanga jakudaba tawanye mpaka. Gwanga agenda kudaba tawanyi. Waliwo akatubagiro
Eyo programu njimaze yo mugenzi gwanga mukama akuwe chumule che mirembe ne kitangala ekyo lubira chikwati kulo temenkere mirembe amina. Finali yokuba enjawulo yesawa. Ne President Museveni wetereze ng'obudde bukyali. Chokola bano toyagala bakikole. Osize bingi ne tonna kungula ne sawa genda kutuuka okungule. Nibazukulu bajja kungulira musere. Jicho nchikubulira bajja kungulira musere. Wali wakatuba girongazi na nowenkufu. Wakati wa landlord na bapangisa mu Kampala. Information yefunye konti amaduka ga moka Kampala Road na dalaga abayindi abagwira gali mukola era ga magule teri abakwatako na efero mukatoko ka abawarabu mukatoko ka abana Uganda banekulira jange wafuse kizimu walwo meeting yagenda maso wakati wa meri ya chambadde nabano badame za bagaga mu Kampala so dame zo mwali mu Kirumira mwali mu Hamu mwali mu Sebalamu mwali mu nabantu abalaba yanga bona bali mu ezo dame za bagaga mu Kampala nga zigamba ndizi genda kukwatagana abapangisa basobolo basalira ku sente mpola mpola basasulenda information yefunye ndaganti hamu yenyini yasituka nayo geranga yebuzabuzanga afukana abantu gonna mazi ebizibe byenyini yasobisi bako sirunga ayagala sente in full payment if you don't pay in full payment tojayo mario toyingira era njagala kubuza bana Uganda munakoma dyo kusiruwazwa kubanga bizimbe muogera ko bibokolera bizimbe bya Museveni bizimbe bya Mhozi bizimbe bya Salimu Saleh bya